Bweza nnyo bweza ddala abuumirwe nnyo Ddunda Namugere Kakiwa Mirembe. Mawanga gonna gamusinze nga mu buwangire bwago nga ye bwe yateekateeka. Musiibe mutya bakwano Bannalongo ne Bassaalongo mukyaliyo? Nze Nalongo Kawumpuli muli mutya? Kaakati abantu abasinga batera okumbuuza omanya ddi nti Kabaka Yakuluma? Omanya ddi nti omusambwa we guti gwe gukuluma? Omanya ddi nti Kizza Yakuluma? Ebirooto ng'ebyo. Ebirooto ng'ebyo tubyawula. Lwakuba mba mbadde nga mbasomesa, mbadde nkigatta wamu ne ŋŋamba Kabaka aluma aleeta bw'ati ne bw'ati, ne ŋŋamba Kiwanuka aluma n'aleeta kino ne kino ne mbigatta wamu. Naye ndowooza kati mugenda kuba muwuliza nga nkola nga audio emu emu, eddoboozi limu lya musambwa gumu gumu, tusobole okuba nga tumanya kiki kye tutambula, kiki kye tuliko. Ekitundu Kabaka waba aluma omuntu mulimu ebirooto omuntu by'awangadde nabyo mu nsi, ng'oli amanya ekyo kirooto kyange nakimanyiira. Osobola okuba nga ekirooto ky'oloose wakitandika okiroota ng'okyali mwana muto, naye nga oli ku lugero olugamba nti bwe ndikutta ndikwata omulala yatta oli, kati n'akwata ggwe tonnakula akugumiikiriza paka okule, kati okuze mukwataganye. Byebizibu by'osanga mu nsi. Kaakati bw'oba ng'oloota ekirooto ekya Kabaka, Kabaka tumanyi nti Kabaka bwe tumuloota tuloota ekinnya oba ennyanga gye tuyita ennyanga. Kyokka ate nga tunaba gissa ku Kabaka, ennyanga eyo y'Abannaalongo. Y'Abannaalongo. Kati nsaba tubeere nga tusoma ennyanga ya Kabaka eno, tusooke tulindeko gissa ku Kabaka, tugireke ejje ku Bwannaalongo, kuba ekinnya muki? Mukazi. Kyova olaba Kabaka kyefuula, ajjira mu mukazi n'omusajja. Kabaka waba aluma omuntu, otandika okufuna ebirooto, otandika okuloota ebirooto eby'abafu, ng'oloota emirambo, emirambo emisajja, emirambo egy'obwana obuto, emirambo egy'abakazi, kuba kyefuula. Olaba yeefuulya mukazi na musajja. Kyova olaba oba omubikka toleka maama, bw'omala taata toleka maama, toleka baana. N'akuleetera entaana, ng'entaana ogitunulamu bw'oti ng'ogirabira ddala mu kirooto. Okutunulanga mu ntaana n'oloota ng'oli mu malaalo n'abantu abaafa edda. Gwe ebirooto ebyo ng'oloota muntu yaffa edda, n'akubuulira ne munyumya oyo walumbe ng'oli mu kuloota. Oloota oli mu ttooyi, ku ttooyi kw'ositamye, obuulira oyagala okweyamba, obubi tebuvaayo, oyagala okwetaawuluza, tebisumuluka, ne obeera nga wekkama, Kabaka yakusiba, oyo walumbe, ye ttooyi. N'oloota okubanga ebirooto ebya Kabaka omuntu era nti yaddayo biroota ng'ali mwana muto, osobola okuloota ng'ensozi ng'oli wakati bw'oti ensozi zikugatta, ng'olaba buli omu nsozi eno nsozi n'eri nsozi mayinja zikutadde wakati w'eziti, ago maanyi ag'Obwakabaka. Ekirooto ky'oloota ng'otambula mu kkubo n'osanga abasezi, ebiseera ebisinga omusezi n'akugoba emisinde, bw'akugoba olumu akkwata olumu takkwata, olumu ne mulwana, oloota olima. Ekirooto bya walumbe, kubanga ekirooto ky'omusezi akyefuuliramu ng'atuuse mu kitundu eky'omulongo Kizza, ng'anyiize, olwo abanjizza akooye, akoze buli kimu akibataddeko ku kika, mufudde mubadde mutya, akooye, ate nga ye muzadde ye kojja w'abaana najja kulera, tayagala kubamalawo. Naye olw'embeera eyo ng'abataddeko amaanyi gonna temutegeera, natandika okugira mu kitundu eky'omusezi, buba bunyiivu. Kubanga omusezi talina kyalemwa, omusezi tolina ky'osigaza, omusezi keba emmere tebala, essente ziggwa mu kika, obwavu ne bubayingirira, buli ndwadde nedda mu kika kyammwe, anti ye Kizza. N'aleeta buli ndwadde mu kika kyammwe, kubanga omuntu tasera ng'ayambadde era abeera bwereere. Bw'abeera obwereere aba mu ssuuti, tugiyita ssuuti, ne wabeera mweru ekiroobera olengera ekintu nga kiddugavu, nga kye kidduka emisinde, olwo ayambadde essuuti anyumye, atandise okukola ebikolobero. Tolina mirembe, gigenda kuggwaawo, olwo obwavu butuuse mu kika, emirimu gigenda okufa, omudibo guzze, buli ndwadde yeeyunira ggwe.
Kabaka bw'aba anyiize okukakasa nti anyiize ajjira mu bbala lya kizza. N'akuddiza buli ndwadde ajja zaawumuza mu nnyanga yeeyo mu kinnya ekyo. Emyaka n'emyaka, obuvo n'obuddo, ebintu ebizze bikka mu nnyanga eyo bye tutamanyi, ffenna bye twasangawo, ennyanga eyeesimawo yokka, olowooza ndwadde mmeka ezirimu? Bizibu ki ebirimu byagenda ozuukusaayo abikuddize obisobole? Olwo omusambwa gufuuse ekizibu, olwazze mu bwawalulya mu kika kyammwe. Ayitabye walulya, abantu mutandise okufa omugamba muteego. Kabaka aleeta omuteego mu kika. Mwe mutandika n'okwetema mwekka, oli annyingako oti kati n'atema munne. Omusambwa ogwa Kabaka bwe guba gwazze mu kika kuba gwe gujja n'ennyingo zonna. N'ennyingo zonna. Ate bwe tugamba nti guzze mu kika kyammwe, teguzze kutuula wala gulingizawo bulingiza. Lwe gukyaddeyo nga muziika, lwe guzzeeyo nga muziika, takyala wantu n'aleka nga tebaziise. Bisagaza nti ajjira mu bisagazi bikwakwayo aleka biyuuguuma. Zonna nnyota ze ng'ate za misambwa gye. Kati ndowooza nti omuntu wandibadde oyawula obubonero bw'oyina ewaka. Abaana bameketa amannyo mu nnyumba, abaana bagugumuka, n'onoonya eddagala ne bakwata ekitambo, ne mwokya ekitambo, muwongeredde ekitambo kyagaana okugenda. Naye ate nga wabazaala nakyo. Ekitambo kiri ku ggwe, baakuzaala nakyo. Kaakati ggwe okigoba kirage wa nga tokiwongeredde? Kiwongerere, okituuse gye kirina okubeera, okiteereyo bye kirina okubeera okuddizibwayo, okuddayo nabyo, kubanga kyo tekiddayo bwereere, waakiri kiddayo n'omuntu. Ate era bw'agenda ne kidda ne kinona omulala paka w'olimanya nti oba kigenda na mbuzi n'ogitwala n'ogiteekayo ne kiddayo. Ebika bingi, famire nnyingi, enzija nnyingi ezizze zituukamu ebintu bino. Ate ng'ekitundutundu kino eky'obutonzi kye njogerako, emisambwa mwe gibanjiza abantu, mukkirize mugaane, abantu batono nnyo abakitegeera nti gye kiri, kubanga kitwala obudde buwanvu okusoma, okutegeera nti omusambwa we gugamba guti gutegeeza kino, omusambwa we gwogera guti gutegeeza kino. Abantu batono nnyo abeewaddeyo ng'abaliko ennyingo ezo ne bagenda ne basoma ensonga ezo. Kabaka n'abatikkira ne bafuluma ne bajja ne bakola embuga zaabwe oba embiri zaabwe nga nze bwe ntudde ewange, ne batandika okusomesa abantu. Ekyo ekintu batono abakiyina, ky'ova olaba okubuzaabuzibwa kungi. Kati mmwe abaloota ekitundu ekyo, musajja neegattako, omusajja ankozesa, omwana nneebakako, omwana ankozesa. Ebiseera ebisinga mugula mbuzi babakwatako bitambo, naye ng'ogwo mwoyo omutonde ogwa Walumbe, Kabaka bulamu, kitalo. Kubanga ye awali ekitalo bwakyama we wali mukwano gwe. Era abantu baffe bw'oba ng'onoonya ensonga eyo nti esumbuwa omuntu ng'oyagala ogitegeere bulungi, egwo omwoyo gwekwese mu baana b'abantu, naye nga gwe omulaabula bitasobola kunnyonnyola bw'asula na bw'asiiba, kubanga biswaza ebiseera ebisinga ku muntu atamanyi, bimuswaza okunnyonnyola. Naye ate kwategedde ensonga ya lubale teswaza, tewali kye tutamanyi, tewali muntu kyayogera nga tetukimanyi. Era ffe omulimu gwaffe kugwe okututuukamu, bw'otambula naffe n'omanya ebirooto by'oloota by'otambulirako. Nze omulimu gwange kukuvuunulira ekyo kitegeeza ki, era olina kikolera wa, era olina kikola otya okuzzaayo amaanyi ago agaakuyingira. Si gago, ga nsi gaakuyingira, gakwate ogazze gye gakola ki, gye gaava. So si nti ewange ngenda kukugamba weebake wano, ekyoto kiri kikume, oleete kino, oleete kino, owonye. Nedda. Gali amaanyi gaakuyingira nga gajja ddala mu mizimu gy'abajjajjaawo okuviira ddala mu bwawalumbe mu kitundu eky'ensi. Naye ngambye ekitundu eky'ensi, engeri ekiri ekizibu, abakituulamu abanaakiweereza, bannaalongo abalera abaana oba bassaalongo, kizibuzibu kya kusoma era kitawaanya abantu bangi ne badduka, abamu ne bafa ne bagala gundi emisambwa gyamuse, gundi yagula amayembe gamusaze, naye ng'abadde aliko amaanyi ago agagenda okukolerera ekitundu kino eky'obutonzi, adde ewaka atuule asomese abantu, alambike abantu bye balina okukola. Abantu tumanye ennono zaffe, tukole obwobuwangwa bwaffe,
ensonga zaffe zitereere, emyoyo egyo egitubanja gidde gye gyava. Nze Nalongo Kawumpuli, bweza nnyo bweza ddala.